kulwange nze obuzibu bwakyo kirungi tubeere ne order mu nsi yaffe ffe nga abatambuddeko oba batambula olaba nga eggwanga lyaffe waliwo engeri gye litafiiriddwako ng'abantu bazimba we baagala awatazimbwa n'ebirala naye nga tewali abafaako. Si kirungi ekyokugoba abantu n'okubasengula n'okumenya amayumba n'ebirala kyakabi nnyo. Lwaki tuleka abantu ne bazimba awatateekeddwa kuzimbibwa? Ebitongole tetubirina ebirambika abantu, ebigaba baluwa ezibakkiriza okuzimba n'okufuna ebifo n'okutunda mu ntobazi abantu ne bazimba oli n'abeerawo emyaka 3 nga nti ebitongole ebyo tebibaddeewo ne tulinda abantu abo ng'obulamu bwabwe bonna baplaningiddeawo bwe nojja n'obamenyawo tujja kufuna obuzibu bungi nnyo. Abantu abamu bali desperate, tebalina mirimu, tebalina wagenda kubeera. Abantu abo bagenda wa? Kale otuba tugambe tubajjewo twaba tujja n'entegeka tubajja wano tubakolere kino obulamu batandika obulamu obujja. Naye abamu baali bakola tebakyakola gwe bakaddiidde. Kati ebizibu by'amaanyi nnyo ebigenda okuva mu nsonga eyo ng'abantu bali awo tebalina kyakukola. Obumenyi bw'amateeka nabwo ne bukola ki? Nabwo ne bweyongera mu ggwanga lyaffe naye nga kivudde obutakola bintu nga biteekeddwa kukola ki? Okukolebwa. Kale nno awo wewali obuki? Awo wewali amannya gange nze Samuel Matovu nga nzaalibwa Kabutemba Kiboga Singo mu Kiboga Town Council naye nga ntuula ekiboga obusumba bwe bamusuuta ate nga ntuula ebbira obusumba bwe Lubanyi naye era nga nawana e Kasubi we tuli kaakati waliwo emirimu gyange gyempeereza ne mu kkanisa y'e Kasubi. Okay. Kiki ekibadde wano olunaku olwaleero? Olwaleero tufunye omukisa ne tukyaza Bishop Bukomeko ow'Emityana Diocese nga Mityana Diocese yatwala n'ekiboga essaza ly'e Singo n'ekiboga yonna ng'okitwalira wamu. Kaakati azze wano ekisooka okutukyalira n'okusinkana bannasingo kutwalira wamu abantu abaazaalibwa mu Diocese y'Emityana naye nga bawangaalira Kampala kyewaligambye nti abali mu diaspora. Koze lwaki tukikola waba lwaki kikozebbwa omulundi guno? The reason behind this. Kaakati ensonga ezimuleese basically zibadde ssatu. Ajja n'atusabira n'atusinkana ng'abakristaayo nga bwe nkugambye abazaalibwa mu Diocese y'Emityana naye ate nga tuli eno mu kibuga n'atukuŋŋanya. Ekyo kintu kikulu nnyo kubanga tubeera eno naye nga tetumanyiganye naye kati ye bw'ajja asobola otukuŋŋaanya tusinkana ng'abaana ab'endeegu. Ekyokubiri kati alina omulimu gw'akola Emityana azimba ekizimbe mu tawuni y'Emityana wakati ekijja okuvaamu ensimbi ezisobola okuyimirizaawo Diocese obubbo ne bugezaako okukendeera mu makanisa agali mu Diocese. Kati azze atukunge tuwagire omulimu ogwo ogw'okumaliriza ekizimbe ekyo. Kyekizimbe ekijja okuba ekisingayo obuwanvu mu Mityana Town. Bishop James Bukomeko omulabirizi owokutaano w'Emityana, njagala okwebaza ennyo Katonda olw'olunaku luno olwaleero nga tusisinkanye wano mu bitundu eby'e Kasubi nga tusisinkanye abaana abava ekiboga mu bwa Ssabadinkoni bwe bamusuuta nga tugezaako okwekumaakuma n'okwongera okutambulira awamu nga famire ate era mu ngeri y'emu nga tugezaako ekunga olw'olunaku lwaffe olujja olw'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogw'omusanvu. Kale nno nyongererako
okutegeeza abaana bonna abava mu bulabirizi obw'Emityana obukolebwa disitulikiti 5 okwongera okuteekamu amaanyi mu nsonga eno. Olunaku olwo tukuŋŋaane ng'abaana abenda emu okuva mu bwa Ssabadinkoni obuwerera ddala 10. Tujja kubeera Mengo Senior School ssaawa 3. Twongere okusabira awamu ate n'okumanya ebigenda mu maaso ate n'okukolera awamu. Era twagala okwebaza emirimu gyonna egigenda mu maaso mu bulabirizi bwaffe naddala ogw'okubuulira enjiri ate awamu n'okuzimba amasomero ate awamu n'amalwaliro, era nga ensonga ezo zikwatiddwako n'amaanyi awamu n'okusimba emmwanyi nga tukozesa ettaka lyaffe. Y'ensonga enkulu ennyo ze tubadde tutambuza. Bishop, okwawukanako n'abaddemu mu puroguramu eyo kyajalo kireeyo kibaddewo mu kiseera abantu bano abengi kiraze leero nti abantu batazze okutegeera ensonga eno okusinga bwe twatandika bagenda olaba nti bagenda bagitegeera ate nga nkulu nnyo singa tunayiga okubeera awamu n'okukolera awamu ebintu bingi tujja bikola. Twagala dayisisi yaffe esobole okubeera ng'eri self reliant ng'esobola okweyimirizaawo abantu ng'obulamu bw'abantu bukyuse ate n'emirimu gy'ekkanisa nga gitambula kigenda mu maaso. Abakristaayo nga bakyusiza obulamu bwabwe mu bigambo eby'omubiri ate era awamu n'eby'omwoyo. Bishop, obaddeko mu dayosisi ez'enjawulo kyankizo ki kyosanze mu Mityana? Kyankizo ki kyosanze mu Mityana? Dayosisi yaffe tuyigiriza abantu nti basobola, nti buli muntu yenna asobola okubeera ku baana abato, era emikono gyaffe gimu abaana bato batukulemberamu n'abagenyi abakulu babeera baana bato. Ekyokugeza ng'omulundi ogwakaggwa omugenyi omukulu yabadde wa myezi 5 najja n'atukulemberamu era twakuŋŋanyiza obukadde 428 mu mpeke mu kashi nga tutaddeeko za bbanja, so zasinze ku ezo ezazza oluvannyuma ate era omulimu gwe tuliko omunene nnyo ogukolebwa ne tugukola. Njagala okutwala omukisa guno okoola abantu ba Katonda bonna okuva mu dayisisi ey'Emityana ekolebwa disitulikiti 5 Mubende, Kasanda, Kiboga, Mityana, Kyankwanzi, ye Mityana dayisisi. Ffenna tubeereyo oba olina muganda oba mukwano gwo oba omuntu wo ng'omanyi nti awangalira mu Kampala n'emirirwano, tukuŋŋaane ffenna ku lunaku olwo nga tukuŋŋaanira e Mengo Senior School mu Chapel essaawa 3 tujja kuba tutandise. Mwongere okumanya ebigenda mu maaso mu dayisisi yaffe ate n'okuyimirira awamu n'okukolera awamu. Mukama abampeere nnyo omukisa. Amanya nze Ssontongo Fred, Bamusuta Archdeacon Coordinator, Mityana Diocese Diaspora. Ki ekibadde wano leero? Ekibadde wano tubadde tukyazizza omulabirizi okujja okutumiitingako nga ffe bannakampala abazaalibwa ku bitundu by'ekiboga naye nga tuli mulabirizi bw'Emityana, omulabirizi Dr. James Bukomeko Ssaalongo, nga zo tukyalirako okutubuuzaako, okutuzzaamu amaanyi, okutulambulako nga bannakampala ba diaspora, okujja nga abeerako wamu naffe n'okwogerako naye n'okubeerako naye nti kituwa courage nti bwe tubeera mu service ng'omulabirizi tuli naye tugeze mu lutiko oba mu kyaki tofuna budde okwogerako n'omulabirizi, naye bw'ajja mu biseera nga bino n'atumiitinga ne tubeerako naye ofuna obudde obwogerako naye engeri kyaki ovuga engeri gy'ena otambulamu naddala omusingi nga tuguddira ddala wansi okuva ku Sunday school. Nga mukama waffe ne tuba nga tutambuza obulabirizi obwo. Nga coordinator, challenges z'osanze ddala mu kukunga abantu aba coordinator imwe abatuukire okukunga abannammwe tulaba nga bajja mu bintu by'ebiti abantu betanyanya ebintu byalimu naddala eddiini ebizikuŋŋaana ngo challenge z'osinze okusinkana oba z'osanga naddala ku mulimu? Challenge gyensinza okufunamu naddala kati nga nze coordinator
nze eyange si amaanyi nnyo olw'ensonga nti nze nnako assistant owange Reverend Cafe gwe bampa okuba assistant wange naye annyambako mu bintu ebimu kachallenges we si amaanyi nnyo naye nga bw'omanyi nti okunga abantu n'osuubira abantu nga 100 oba 200 n'okufunako abantu nga 6 ate n'ekirala nti mubaamu abantu oli n'akubuuza program ki gye muyina nga answer oba ogirina nti naye nga oba otya okugimugamba olw'ensonga nti ate bajja kugisaasaanya bubi nnyo kubanga bimugambye nti mubaamu project abajja kudda walowooze buli kiseera nti twagala nnyo ssente zezisinga obukulu. Kale obubaka bwo buli kyo obusembayo naddala eri abavubuka abavudde nnyo mu kyaki abatettanira mirimu gya kyaki obubaka bwe nkubiriza eri abavubuka nti tutuddeyo ku musingi gwaffe ogw'ekkanisa tutambule nga tuva wansi naddala mu baana baffe era nze mbaako abaana bentamba nabo okubalaga nti ekkanisa temugivaamu nga ffe okuviira ddala ku bajjajjaffe twakulira mu ddiini nga tumanyi eddiini kyeki tutambula wamu n'abaweereza mu famire yaffe tulinamu abaweereza abareverandi bakanoni kati twakula tumanyi nti eddiini tubeera nayo namwe mbakubiriza nti abaana betusinga okubeerako nnyo omusingi gwe musingi omukulu kati nga nze patroni wa Sunday School ey'Ebaamusuuta St. Thomas Kiboga kati abaana abo bw'obeera n'omusingi ogw'abaana n'omumanya nti kati ekkanisa ejjudde. Kale toyaze wana Fred Kyentale Nalongo ndi assistant vicar mu Lutike Namukozi nze public relations officer w'obulabirizi bw'Emityana. Njagala nnyo okwebaza Katonda olw'olunaku luno Katonda lwatuwadde kyamazima tuwadde tululindiridde mukadde waffe omulabirizi w'Emityana yasiima okukyalira obusabadinkoni obw'enjawulo olwaliro abadde mu busabadinkoni bwe baamusuuta. Twagala nnyo okwebaza Katonda olw'enteekateeka yonna. Bino nno tubikola okuteekateeka olunaku lw'Abannamityana bonna olugenda okubeera mu Mengo Senior School ennaku z'omwezi nga 18 mu chapel ya Mengo Senior School. Okusaba kugenda kutandika essaawa 3 ez'okumakya. Tuyita Bannamityana bonna, abaana abazaalibwa Emityana, abafumbiddwa abawasiza Emityana, abakolera Emityana, nammwe bannaffe abaguzeeyo amataka Emityana, mwenna mulina akakwate ku bulabizi bw'Emityana. Nolwekyo tubayita mujje twanirize omulabirizi waffe ate tweyongere okumanyagana, tweyongere okumanya omulabirizi byakoledde obulabizi bw'Emityana, tusobole okutambulira wamu okutwala omulimu gwa Mukama mu maaso. Twebaziza nnyo Venerable Simbwa n'abasumba bonna olw'enteekateeka eno. Tusaba Katonda abatuweere nnyo omukisa. Kama yebazibwe. Amannya gange nze Venerable Simbwa Francis omusumba we baamusuuta era nze Ssabadinkoni ow'ekitundu ekyo ow'obusabadinkoni obwo bwe baamusuuta mu bulabirizi bw'Emityana. Olwaleero tuli wano mu kibuga Kampala wano e Kasubi ku Royal Motel ng'abaana abazaalibwa ebaamusuuta mu kitundu ekyo mu bwasabadinkoni bwonna naye nga bawangaalira eno n'okukolera eno emirimu gyabwe e Kampala. Olwaleero kitaffe mu Katonda omulabirizi w'obulabizi bw'Emityana abasisinkanye okumanyagana ate n'okusabirako awamu n'okubeerako awamu nga abooluganda. Ekintu kino kikulu nnyo mu kuzimba n'okusitula ekkanisa ya Kristo n'okusingira ddala mu bulabirizi obw'Emityana. Mu nkola efaanana ng'eno ey'okukolera awamu ng'abooluganda tusobodde okugenda mu maaso era kakati omulimu ogutuuse gweyagaza. Erinnya lya Katonda ligulumizibwa, ekkanisa ya Kristo eweebwa ekitiibwa n'obulabirizi bwaffe busituse nnyo. Olw'ekyo mu ngeri efaanana bw'eti njagala okukubiriza mwenna abaana abava mu bitundu ebyo, abava mu busumba bwe baamusuuta, abava mu busumba obw'ekambugu, abaana abava mu busumba obw'ekiwaguzi, abaana abava mu busumba bw'ekiboga tawuni, abaana abava mu busumba obw'ebbanda eri mu Lukoola. Olwaleero nga temulabise tubasaba ate ng'ennaku z'omwezi 18
omwezi ogujja ogw'omusanvu ate bannange mujje tugenda kubeera ku Mengo Senior School essaawa 4 ez'okumakya. Mujje twongere okukola ekintu kye kimu nga tusitula obulabirizi bwaffe ate nga tuzimba obwakabaka bwa Katonda. Twebaza mwenna abamaze okukola n'okwenyigira mu nsonga eno kubanga tuzze nga tukola ebintu ebinene ddala nga bitiisa abantu naye nga tubikoze mu ngeri ennyangu. Mukadde waffe w'ekitiibwa omulabirizi gy'atusomesezza, omuntu n'akola ye yennyini akola nga musanyufu ate n'abawaayo nga tebamenyese kubanga tubadde tukolera mu mbeera y'obwa Sseruganda nga buli muntu awaayo ky'ayina. Tugenda okumaliriza nga tukoledde ddala omulimu omulungi. Okuyita abantu ba Katonda mwenna mikwano gyaffe, abantu mwenna owazaalibwa Mityana, wawasa Mityana, wagulayo ettaka, osuubira okujjayo, olinayo akakwate konna, olinayo mukwano gwo, oyagaliza ekkanisa ya Kristo okugenda mu maaso n'obulabizi bw'Emityana bwonna. Tukusaba mukwano gwaffe otwegatteko ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogw'omusanvu ku Mengo Senior School. Mujje tukole omulimu gwa Mukama guno. Bw'oweereza Mukama toyinza kuviiramu awo. Mukama asasula oluusi nga n'okumanya tomanyi naye nga asasula omulimu ogwo gwe wakola olubereberye. N'olwekyo mujje muleme kufiirwa mulimu guno n'okusingira ddala banna bamusuuta bannange nga nze Ssaabadinkoni wammwe. Ne bw'oba toli Mukristaayo, oli Mukatuliki, oli Muyisiraamu, oli Muadiventi, oli Mupentekositi, bannange mwenna mujje tukole omulimu guno kubanga tuyimusa kitiibwa kya Katonda. Mukama alikugulumiza naawe ng'okoze obuweereza obufaanananga. Manya erinnya nze Isaac Richard Katewanga, olw'ekisa kya Katonda nze akolanga chairman w'aba coordinator. Wandigambye nga bw'omanyi twatandika ekintu kino ekya Mityana diaspora nga tuyina ba coordinator 11 mu Busaabadinkoni obukola diocese y'Emityana, obulayizi bw'Emityana, ate ne twerondamu olukiiko olufuzi olw'ekisa kya Katonda wenkolanga chairman. Lwaki tuli wano olwaleero era gwe mulimu kitaffe mu Katonda Bishop James Bukomeko gwe yatandika ogw'okugamba tugende mu Busaabadinkoni tutondeke okubeerako n'abaana enzaalwa mu Busaabadinkoni nga tetunnatuuka mu bwalabirizi bonna nga naye tuli mu kutunuulira mu Busaabadinkoni. Wenjogerera wano tuli mu kukyala nga tunyumyamu era n'okumanyagana n'abaana enzaalwa z'Obusaabadinkoni bwe bamusuuta. Naye nga si bwe busoose ntwala omukisa guno okuyita buli mwana enzaalwa, nja kuyita mwana enzaalwa eza Mityana diocese ekolebwa political districts 5. Muno mwe muli Mityana yo yennyini, Mubende, kwe kuli Kiboga, Kyankwanzi wamu ne Kasanda. So districts ezo 5 buli omu amanyi nti alinayo akakwate oba omukyala ava mu district ezo oba wasomerayo oba gye bakuzaala gye bakuziika mbakowoola ennaku z'omwezi nga 18 omwezi ogujja ogwa July ffenna tubeere Mengo Senior Chapel. Mengo eri awo Bukesa nga ng'oyingira booti mu ssomero tubeereyo ate twongere okumanyagana, we fellowship together ng'abaana ab'enda ya Nakalamba. So mbayita mwenna mujje tubeereyo essaawa 4 tunyumyemu, si bya kusonda nsimbi naye kumanyagana kunyumyamu. Ojja kutandika okulaba n'abantu abamu b'obadde onoonya mu Kampala muno nga mazima ddala obasanga eyo nga nabo baana nzaala z'Emityana. Mwenna mujje tweyanza Mukama abeere nammwe. Erinnya Joyce Kiwanuka Magazine. Sinzidde wano Kasubi ku kkanisa ya St. Andrew e Kasubi naye nga nzaalibwa mu Ekiboga mu Kirangira nga ndi mu Busaabadinkoni bwe bamusuuta bwe mba nzize ku ludda olwo bye nzaalibwa.
Okay, lwaki tubadde wano olunaku olwaleero mukadde? Olwaleero tubadde wano nga tuzze okumanyigana ffe abazaalibwa mu Musingo Mityana nga gye tuzaalibwa era nga ab'Emityana ng'obulabirizi bw'Emityana nga bwe buzze okutulaba okutulambulako nga ffe abazaalibwa eyo ne tujja wano onajja okutulabako. Kati kiwulika kitya okusinkana ku Bishop olunaku olwaleero? Sikitegedde bulungi. Kiwulikika kitya okusinkanako? Kiwulikika bulungi nnyo ate naddala nze kubanga nabadde wakajjo essaawa nga 7:30 omwawule wange okuva ekiboga nankubira essimu nti omulabirizi agambye ow'Emityana nti ajja ewammwe ku munaku ku Royo era yanguwako akusisinkane era tukusisinkane era obwedda bampita nempulira essanyu lingi nnyo era nempita ne bannange bangi nnyo obange tuyita ne bukuba nno nempita ne bannange bangi nnyo ne tubeera wano nga tuli mu ssanyu lingi era ne bannange abamu be naleese wadde tebazaalibwa Kiboga ni bagenze n'empapula ezo ez'okulabirira Mityana okuzimba mu dayisesi yaffe ey'Emityana. Kale obubaka bw'okusimbayo ng'okowola ku abantu ab'enjawulo okubeera nga bajja muteekateeka bw'ekiti. Bannange nsanyuse nnyo olw'enteekateeka ennungi bw'etyo era nze nazze wano nga simanyi nti yenteekateeka eyo naye nnungi nnyo. Buli muntu yenna azaalibwa Emityana ateekwa bw'awulira nga 18 ogw'omusanvu tubeere Mengo siniya tujje tubeere bangi era tubeere nga tubeera okumanyigana okweyongera okumanyigana ennyo. Abantu bangi basangiddwa nga tebeetaba nnyo mu bintu bwe biti ebirimu bwe bamanya nti omusaabaze oyo Bishop ajja basuubira kusoloozwa kubaggyamu kye balina era abamu ne babyebalama. Igwe okisanze otya okubeera nga omusumba ng'oneesudde okubanga ajja gy'oli? Nze kisooka nasibuka mu lulyo olw'ababuulizi b'enjiri. Jjajjange Edward Bakayana yali mubuulizi wa njiri. Reverend yasooka mu busumba bwe bamusuuta. Reverend yasooka mu kkanisa ey'obusumba bwe bamusuuta yeyaggulawo ekkanisa eyo. Ekyokubiri mbadde mu kkanisa ng'omuweereza. Mbadde mu makanisa mangi ng'omuweereza era nga mbaddeyo nga nkubiriza abantu okuweereza Mukama. Kanisa nga Kasubi nga bwe ggambye, kanisa ng'eyo Bulemeezi n'eyo Emityana ne bamusuuta ne Masaka bampita ne ŋŋenda nkubiriza oba ne mbeerawo ne nsonda ssente mu kuzimba mulimu gwa Mukama. So kunze tekinkaluubirira era nja kutuukirira mikwano gyange bangi basobole okutukwatirako mulimu guno. Sirabangayo muntu agudde nga ssente zimuweddeko olw'okubanga azimba ennyumba ya Mukama oba ng'aweereza Mukama. Abantu bagwa nga banywedde emyenge, abantu bagwa nga bakyakadde, abantu bagwa nga ssente bazitadde mu bintu ebitasoboka. Naye omuntu atadde ssente mu mulimu gwa Mukama simulabangayo nga agudde. Ffe tukole ebya Mukama ne Mukama akole ebyaffe. Kyokutte ki? Kati ebbaluwa eno Bishop aginkwasizza nga y'emu ku ngeri gye tugenda ffe nga ababadde wano naye okutuukirira mikwano gyaffe tubalage nti waliwo okusonda ssente ez'okutuukiriza omulimu guno era nja kutuukirira mikwano gyange abawera banyambeko okusonda ssente zino. Mukama abawe omukisa. Kuliko ebisale oba? Tekuli bisale. Tekuli bisale naye nze manyi tebajja kumpa ssente ezinjamu kubanga nange ebiseera bingi mbadde ŋŋenda gye bajja n'ensonda ssente nga bakola emirimu gye gimu
ejja okuzimba ennyumba za Mukama. Tweyanze Mwami Matovu. Kale so. Kusubscribinga ku Focus TV yange bingi